ate n'abafunye ebibi tunakuwalira wamu namwe. Njagala kwebazaako mu ngeri y'enjawulo President wa National Unity Platform olw'okuggulawo ettendekero erigenda okusomesa abantu ebyobukulembeze era nange nsaba nfuuke profesa oba associate lecturer nsomese agropolitics. Agropolitics. Nange nzije nsomese social media. Social media yota. Agropolitics. Batya kumpewa bavubuka agropolitics yaliwo. Agropolitics yo yalimu ebyobufuzi na nokulima. Okulima n'ebyobufuzi. Agropolitics. Agropolitics. Obudde mu agrobusiness. Ova mu byobulimi then noyingira ne politics. Bikutekwa kuba nga bitambulya wa muze nasoma byanfuna mu Makerere University ate nengenda ne mu Harvard University ebiseera byange ebisinga bwe mbeera mu America nensoma gye bayita executive learning. Esomesa ebyenfuna n'osinkana abakulu. Executive learning mu Harvard esomesa aba president, prime ministers ne members of parliament. Eryosoma ab'ensi yonna we mukuŋŋaanira awo eryosomo so kakati ebyobufuzi nabyo mbirimu n'ebyobulimi mbirimu so nsaba your excellency Kyagulanyi Ssentamu nange bandije salinga embeere associate professor ani ali gestalinga akaija oba owekitiibwa Lubongoya kuba owekitiibwa right honorable leader of opposition Joel Ssenyonyi Kiboyo naye tugenda naye mu lubigi olwaleero nga tuva ano Ssebo erinnya lyange litekebwe yalutamaguza okusomesa amina. Okay, katutandikira awo munaffe atulaba ali kusanyuka TV Morning Express honorable ekyatuuse mu lubigi guyinza okuba si mulundi gusoose twalabako twalabako mu lusanja mukulu omu kikyonkye yasenda abantu tuze tulaba abantu nga bakola ebintu bino nalabawo omusirikale omulwanyi ng'agamba nze nalwana retired nema tutunulemuko abantu bano abajja ne bamenya oluvannyuma lw'abantu okuzimba emyaka 30 gw'oli mu paalamenti nema yakajjajjo kakati ekitongole kya nema kyateekebwawo mu 1995 naye twagala okubasaba abantu baffe naddala abakolera mu kitongole kya nema iddi n'aboogezi baakyo gosulo tetubeewuunya nnyo olw'effujjo lye mukola kubanga eggwanga ebikolebwa byonna biri abunomo. People behave abo. When you behave normally in abnormal situations, they call you to be abnormal. So bye mukola tebitwewuunyisa bwe tulaba obupikipiki bw'abaana ba boda nga babukwata bwonna bujja n'obuuza abaana abaana baafuna obupikipiki kulonzi bw'obukwata n'obujjuza ku poliisi ne buvundiraawo yengeri kiki eky'obuntu bulamu. Bwe tulaba enaku mbadde nzija enaku zino baminisita ku makya balamuzi basukulu b'amagye mwenna wanuwe muzikozesa nga bwe mwagala muyite eno n'owa boda n'ayitira eno kati mwe eggwanga liriso disorganize tulinga bwe tubeera mu nyonyi tuli mu oto buli omu ali ku kikye temanyi kiddako so kyanewunyisiza nnyo olw'okuba nti no nze seewunya nga mubaka wa paalamenti naye neewunya ng'omukulembeze waliwo kye tulina okuzaamu tufune kye bayita ak'obuntu mu dialect ya mugundi mugundi yaffe ey'ekigundi bakiyita ubuntu. Abantu bano basobola okuba baasenga muntu obaze ezo mu bukyamu naye ddala nga tuzze mu ky'obuntu gw'omusajja omukulu naawe omukazi omukulu nga mulina ewammwe gye muva mulina families mulaba kya buvunaanyizibwa okukwata ziguleeda ne mumenya amayumba g'abantu abaana ne basula wabweru abakazi ne basula wabweru tetuganye wayinza okuba ensobi ezaakola naye ate ensobi tezigolola nsobi we accept eyo wetland naye bo baazimbawo muli luddawa kubanga okuzimba nze ntera okutambulako nze nabeerangako mu kabuga bakayita Dome City German naye akabuga bwe baalinga waliwo ebintu byebayita short term medium plan ne long term plan kati bw'omanya nti onoomenya ekizimbe eky'omuntu awo mwaddala abagamba nti mwagalanye eggwanga lino ebyobutonde bw'ensi naye ng'ebibira byonna mubitemye n'ennyanja zonna waliwo twafunye ripooti mu paalamenti
kati enyanja muzitemye mu poloti waliwo mukulu omba muita Philip omuzungu yaguza ogutundu gunene nnyo gwenyanja era yo okuvuba mu kitundu kye muleke Victoria jenyogerako olina badimanyozeyo Germany chogera America chogera chogera bye Congo kiri wano mu Uganda kiri wano mu Uganda enyanja bagitema mu poloti kakati bobo ya okuma obutonde bwensi think about the people the population tumanyi nti naffe twagala obutonde bwensi naye mu biro bino si bya kumenya mayumba g'abantu mukulu Museveni I'm talking to you Mr. Museveni you are the CEO tewali asobola kujja ne bamenya byalo na byalo nga tokitegeddeko yes of course Museveni anti nakugamba this country was Musevenized since 1986 buli kimu kiri Musevenized baboda boda bali Musevenized abalimi ba Musevenized abebyo busubuzi kati gwe nakukyosobola kukola nga togenze wa Museveni no if we see nayo odukira wa Museveni gwokabira nota itakubano kakati obuyinza bonna yabuwamba nabuza mu state house bonna kati ndasija kutunulira ED ED kubanga akolera ku orders please muli naje muve wamwe respect our people I think bwe mukuru ED bakwitoba ye gwaka nkwasa kwanze ne kachiko ntula jo reporting akana cho resources yes wamwe mbalalo osobola kugenda n'okuona ebizimbe by'abantu n'obiyiwa jove wamwe yoteri yo ntobazi tososode mawanga ansi sosola kubanga fe tubabulira openire obonkya wanonkyawa lwaki bwe nkugamba mbalala kusosola mbalala kusosola nanti nango nga wamwe nakaseke osobola kole fujeri onoyiwa mayumba g'abantu kati kale kankugambe Mr. Kankwase wamwe guru osobola okuyiwa mayumba atika ti ogwo mwamba we mugamba java deka kati ke nkugambe efuje eryo lye mukola ku banansi abantu bavu bali bubi kali nawo ke kakenze ndi mubaka wa parliament njagala kubulya ndi openly naba baka kati bekweka olina omukubire simu nakamba siri wo ndi Rwanda nga naye gwo mubaka otuke naye wali omulabo nga wayo wano we ute Rwanda batane TV kati siri wo nagende ejindi kubanga embeera ndu ya bad off economically omuntu ofuna omutwalo atuya na abamu kati tebakyasobola na kulya mirundi ebiri nga tulaba mwe bamulya bisika abasule kololo abasule muyenga abasule naguru nga mujja mumenye nyumba z'abantu kati tuganye nze nalimba deko omwavu nze kyesigamba nga ke ekyama Ssaabasajja Kabaka yampanga school fees nga nsomere Makerere nasula nga Micho Hall Kabaka wa Buganda ono Ronald Muwenda Mutebi ali muwanganguse nga bwezawera nga kuvena ku z'omwezi 15 18 nga Micho Hall amaaso gambeera muku because I was poor nga ninda Ssaabasajja oba alina kampeereza wagenzeyo kkowe Namibia n'omulaba kye nkugamba ate munange kati n'okugenda okumulaba mbu Museveni alina okusunsula alekanawe era natunuulidde batakamu abakolera mukulu Museveni mbeewuunya okulya okwo batakamwe kujja basuula ewazibu n'omukyalo ono delira wamwono mukyala Ssebugwawe yeefudde delira agenda abakuba ebigo yeefudde bulooka eri abataka tubeetegereza temulowooza nti ffe tuli basiru abaganda efujja eryo lye mukola ku Kabaka n'okuba nti kakati mulina ne babulooka babatwale wa Museveni anyway ekyo kankireke kubanga nikye mbadde nkugamba tukozesa kye bayita ak'obuntu nti yes these people made a mistake we bali they are Ugandans oba osobola okuleka wa amakolero g'abagwira nze luli nali nyomba ne Salimu Sale ewaffe kuba asula eri Kapeeka ne mugamba nti tulaba amakolero gano gonna agali mu ntobazi okuva wali bombo okudda eno bonna bagamba abainvesita boggwa baleeta naye mmwe mulaba kya buntu okusenga mu ntobazi ate abanaku ne musaawo emmere yaabwe kuba abasajja tebakoma kuyiwa bizimbe bakira ne bakola bagita potolo ne basaawo emmere y'abantu tetuganye nabadde nkugamba Germany bateekanga ze bayita short term medium plan ne long term plan kati woba onooyiwa ekizimbe eky'omuntu omuwa pulaani ya myaka nga 10 n'olanga nedda nti mwazimba wano mu bumenyi bw'amateeka tetugenda kuva eri kuba kuyiwa mayumba gamwe kubanga nammwe muli bannansi ngaffe ate ffenna tulina equal shares n'olwekyo oluvannyuma lw'emyaka 10 tujja kuba tetubeetaaga ne muteekawo n'immediate stop muntu yenna ayagala okuzimbawo muki omupya naye mbadde nkyakugamba
tonaba nakola makubo ga Kampala capital city face ye gwanga mafugo na gafa nze nsula wanebukoto ne naguru na yokutuka mu parliament bwemba sasu ze wafe na kaseke okutuka mu parliament okuvwa nebukoto olumu kintu alire sawa bili olwa makubo okubanga mafu lwaki otandikira kubizimbe byabana kuyomenya ate kisingo okunuma even these people aba destroying ebizimbe ebyo they were at one time very poor bavu Mr. Museveni at a certain time na wali oba deko mwavu. Nange rutamaguzi na limba deko mwavu. Nga fena tuli mubwetavu. Omuntu okugaga wala it's a process. Namwe yoje musule kololo, muyenga, ezentebe, state house ze musulamu. It was a process at one time you were poor. Omuntu ona asula murubiji. Ati yetaga kusula mu wetland. Na yefe tukirizanga na dalaba nansi. Yes. Nti okugaga wala is a process. With the time nga government ekoze sensitization. Abantu wano, bali badde babasomesa, okuzimba muntu obazi, chibi. Ate ekyokubiri abamu balina ebiwandiko byabwe okuva mu Buganda, Land Board. Tukiriza. Chembarinja, nachibuziza speaker uli chikolo wa Buganda. Unakura jionga, tuli chibuli. Ne mubuza mbela monchike yo, mkubilizaji. Abantu balina ebi hapa. Biliko Buganda Land Board. Nebili muntu obazi. Abantu balina endagano. Baba guza. Anti kakati. Okusendo obusenzi. Buganda yetu nudewa. Buganda ye nakuzino ekwe unisa. Eno central Buganda. Eno Buganda ye nakuzino ekwe unisa. Wache ekwe unisa. Ekwe unisa ebigenda maso. Ato olaba abamu ne kabaka wabwe. Teba manjiji alibali muku check chancha ne Museveni. They don't know where their king is. Abalaba tugamba ali Germany tumulaba ali Namibia. Abalaba postinga ebifana nye bimuvola. Na yamba debi nigina. Na kabaka tumuagara nyo. Na yate ba postinga ebifana nye bimuvola. Kakati mwebasa jamu abaganda mwenadara. Ngamba abaganda. Sabe etu mamanyage chiganda na emu abaganda. Abantu ba mufuke momboze. Nibabonabona musi yabwe. Nga mubadde mubajjako busuulu nga mubalaba kubona Museveni mukwano gwa mwabasinga je musiba museta usinga mutemane plan mwami Museveni kubanga simujolonga nange mu mauli ekigambo oga president ekiddako president ochogera lumu then ekiddako noita erinnya ly'omuntu no title tebaji repeating simuvola kuba omukulembeze ena nange bomutona lebo lutamaguzi ekiddako lutamaguzi tolina kukiripita kati yembadde nkugamba nti mwami Museveni gye musiiba naye mukwano gwammwe era muzannya naye politikisi wammwe gwe mulaba ono naye mwe tekibakwasa nsonyi abantu ba Buganda okubanga babonaabona nga babadde babawa busuulu nga mubadde mugenda kubanga kyangu nnyo okugenda mu state house ne munoonya abakwata ku byenvironment minister w'environment ne mugamba yes bana abantu bakola ensobi ate olaba botanical gardens mwagitunda wali ekitubulu wonna mwatundawo kakati kyetugambye omukyala bwalajana those are Uganda nzinga tonatunulira nsonyi omukyala nyo batugamba yafude mbulambu enseno E kakati o yafude, that is their happy for our business. E kakati tunulira ekifananyi. Kakati tunulira. Tetuganye gwe musajja gwe. Ordering ebintu ebyo ddala oli muna Uganda munafe okuyiwe nyumba z'abantu mu bwavu nze gaindi mubaka wa parliament. Nenda banababaka nga bekweka olw'obwavu obuliwo. Obalagewa. Onda ndebo waliwe ekigambo kye nawulidde nga kiva mu bantu abo. Nga bagamba nti waliwo bana basigaddewo be batamenye nabaga manti abo balina empapula zogera ku kuzimbawo gazeti z'ebitongole naddala mukolera awo kakati zitya goli mu parliament kakati neme iseyo nabaga ndi wantu gazeti nze wabagaga bazimbe wano te bazimba abo kakati sebo sebo uliriza nze mu parliament government rakachi ko kanacho resources yes Tetutulangako wantu ne tugamba nti mugende mumenye nyumba z'abantu bafa abavu. Naffe twavu walera twali tubaddeko abavu ennyonga tetunafuka baka ba parliamenti. Doza Ugandans bo balagewa omenye ebyo ebitanda mubisudde wabweru obulamu bwabwe bo kiki ekiddako gye bali mukulu Museveni gy'otuula ne banno. Kubanga these are Ugandans nga temunasooka kututunulira mu bya bululu okutunulira abannansi emisolo sooka olowooze nti naye ddala tunuulira baabo ebintu bye babitadde wabweru babimenye ennyumba bazimenye balagewa bo gw'osobola okuddira abagwira n'obawa ekiseera nogate tujja kukoona
mafactory gamwe tetujja kuona petrol station zamwe. Those are rich people era bone bwokone bintu eba sobola kufuna we auto nayo yo munansi mwami Museveni ne timu yaba no mukona banansi balagewa tufune ba internal displaced people olwa negligence olwa abantu abalina emitime mibye kubanga tonako nawo naliba denso kakuli ya dobozi ya president nga naba Buganda Land Board sinabagira kuba Buganda Road is a subset. Buganda Land Board is a subset of Uganda government. Yes. Government nga Buganda Land Board tena bakuvayo isoko kuvayo lino ku protecting a citizen ibo ne properties zabwe sikutumula nti no gwokone kubanga mwawamba buli kimu mulaba muli ba kitalo nnyo nze ne wakubadde ndi mubaka wa parliament. I'm not contented yatu sobola kunda bali mu parliament nti nzize ebigere byange mu banga nti I feel contented kubanga waliwo omuntu gwe bakona mu lubiji eyasenga wo yesenza oba yesenza oba bamusenza ebyo tusoka ne tubize bali ne tukozesa akobuntu mwe mulaba ekyo kya buntu musajja gwakolera nema neme etandikira mu lubiji soke wamwe ku kyalo jova naye wali amayumba mugakone tubatende nti muli ba kitalo mwami Museveni jove wamwe kirubula jogamba jova teri bazimba muntu obazi embalala jova teri bazimba muntu obazi nga yoto menya yo mayumba twagala mu kikolo mulundi gumu tuokumanya eno nema ya amanyi nema erina ne regional offices teziri wano Kampala tuokumanya ya amanyi embalala bayiye ebizimbe ne wane nulubiji bayiye eguru bayiye ebusoga bayiye kubanga naffe tukkiriza nti okuzimba mu lutobazi si musango kubanga osanga naye yaubisibwa nawatali kuubisibwa naye embeera olumwe mu driving okuzimba awo tekitegeeza nti no buli asule kololo gye yatandikira at one time namwe mwali mubaddeko abavu nze ntero kigamba mwami Museveni namulabye nga ku state of nation address nga agamba mulule no ku budget nga agamba zebuloni gwe batemula mulule ewaffe semuto mulule bw'otuuka n'olaba wafaanana naye akimanyi nti at one time has ever been poor n'abeerako n'abantu abavu kati weekuba mu kifuba n'ogamba yes bano baayonoona obutonde bw'ensi naye tubakoledde ki n'oba waayo ekiseera ekimala Uganda tekoma leero ate teyatandise naffe gwe mukulu Museveni gw'ogenda okuzaawo okukoma ne Uganda oba gwe mukulu akankwasa oba nze lutamaguzi kitegeeza ki onalebo mu kaseera kano aketuyingidde akakazigizi akebyobufuzi embeera y'ensimbi. This is not about politics, is about Ugandans, rights of Ugandans. Kubanga gw'otunuulira munnabyafuzi ng'omutunuulira mu kalulu n'akumujja mu musolo nga gwe byotunuulidde n'otandika okukwata n'oleeta gureda nga weeraga lwaki ezo agamanyi g'okozesa ku bantu ago togakola kutukolera makubo togakola kutuwa masannyalaze nofeeri ewaffe nakaseke tokyayita enkuba bw'etonnya gwe ng'omubaka wa palamenti gw'otunuuliddwa seba okukola amakubo lwaki tosooka n'oleka abo n'otukolera amakubo n'osooka olongoosa ekibuga n'osooka olwanyisa obwavu those people built in wetlands because they are very poor nabo tebalina way out n'olwekyo sebo nze yadde ndi mubaka wa palamenti please don't call us members of parliament honorable members tera okuliranga mugamba honorable lutamaguzi call us you are representatives because when you are members of parliament you are called a honorable. A honorable is supposed to act honorably. Ochulira a honorable's debates are supposed to be taken honorably. Nebi ni okubanti na abantu mutuleri mu state house nwo bukundi kundi bwa mwene mulagira bananso okubona abona apa mu business bakaba abantu bali basubula mandale mugaba jjako mbumwe mulino gasubula abali kunyanja mubagobye ya masasi galinga masasi abali wano mu kibuga mu babini so musoro wetland sizeye walale yo nazo abali mango omuchere yo mu Eastern Uganda bonna mu bagobye yo owa boda bodo pikipiki bwe mubukute fetuli bali memere yo namujiwamba bwe muba mwagala okutunda enteza mwenga mutekawo karantini musimanyi mbu wali wo bulwadde kumbe mwagala kutunda enteza mwe mfune sente mpitirivu kakati no lwecho sebo ne wakuba dendi mubaka wa parliament please for today at least call me representative don't call me honorable because I cannot live in a country representative where the abantu benna kaseke yes. Wali woche wakonyeko ekyetendekero abakulembeze oba abantu bebawe emirimu mbitongole bya government beta agakusomesa oba babasomesa ekyo sikyetaagisa kusomesa kubanga mulimu ebintu kubanga okukola ekyo tekikwetaagisa kino kikola mukama wabwe kimuteekawa these are your countrymen
These are your countrymen. Ni wakubadde mugagga wadde nnyo mufunya amaanyi abamu ntera okulaba nga mweyisanga bakatonda nze ntera okubalaba eyo ku kkubo ne baleeta ebimotoka byabwe emisinde n'obuzaani bwe bayitawo nti waliwo eribbi lye batwala anti kati babayita babbi kubanga bonna balina kalica yaabwe kunyakula nti eribbi balitwala misinde misinde lituuka ewaabwe ng'obudde bukyali kakati bwe muteekawo ensi amateeka tegakyakola ng'amateeka agaliwo agakola galinga kiyumba kya nabbubi ekiyumba kya nabbubi kikwata bumunyeera ne kikwata buno obugundi buno obukuyege kuyege niebwo kigamba kiyumba kya nabbubi kwata kuli shaka tekisobola kwata lishaka tekisobola kwata shaka lyeriwa anti gashapa gashaka agazimbye mu ntobazi gashaka agazimbye mu ntobazi lwaki gote gakwatibwako kati wobona olwanyi onolwanirira obutonde bwensi yes. Otandika kulaba ng'ekiri sese eseso manyiyo gye bayita ekalangala ekalangala ebibira byonna byonna babiteme byonna byonna omukulu ali wano w'amaanyi nnyo aleeta kampuni ze ezirima ebinazi kwakuba nti bazikwekambuza abayindi naye nga banyini baazo bali wano n'ogenda ng'asaawa ebibira byaffe nakyo foresi ezaali nga zireeta enkuba almost ng'enkuba etonnya buli lunaku ekalangala almost naye yonna yonna babisaaye kati ogenda eri ku lw'e Masaka bayitayo Lwera palamenti yagamba mulekerengaawo okusima Olwera naye ne bateekayo amagye era bakyasima mu Lwera Mulwera wali eri waliwo Omuchina alimu omuceere yes. Oba oli musajja gwe musajja wa Nema lwaki togenda n'okoonakoona ebyo ebiyumba by'Omuchina alimu omuceere wali Mulwera yasookedde mu Lubigi nonedda wali okagukira eri nkugamba nti muntu kalubiriza ffe bannansi ffe tulowooza nti oba abasajja mwe mwava obuvajje mweyo ne mugatugge tusaanyewo ensi Uganda abantu bano abanaku be baleeta obubbi kati tetukyasobola nakudda wakakiri okubanga weeraliikirira abantu be mujjeeko emirimu bakeera ne bakuba tteke n'akulinnya tteke mu bulago n'owuliranga gwe bakubye omuggo mu bulago bakuwe bakuumi kati andi seetaaga bakuumi kubanga Katumba wamala bagenda omukuba ebyasite alina bakuumi Morning Express. It is about okuorganizing a society tugambe nti omuntu bw'aba akoze ensobi eno enkola gye mwakolanga mu nsiko nti omuntu bwe yalinga bye muwogo w'omuntu ng'omukuba kakumbi ku mutwe erina okukoma tuli mu 21st century nti omuntu asobola okukola ensobi olaba n'abalamuzi bakola ensobi jajezi nabo ne bakola ensobi ze ntera okubalaba nga bayita kuwanuwe agitwala emisini n'obuuza kati ono omusajja mulamuzi amanyi amateeka kye gakola with the one way yes. Bw'atomera omuntu n'amuta but because society gye tulimu buli omu kyayagala kyakola buli omu kyaloota kyakola oyo omusajja oyo akulira Nema ne ttiimu y'abanne baali badde paalamenti akaseera kaneebayita nebatuuza nebagamba please ebintu bye mukola mu gavumenti y'NRM byali badde mu kaseera kano kubanga bali mu almost emyaka 40 bali badde mu kaseera kano nga babudaabuda bannansi so sikona mayumba gaabwe sikubafuula baavu kati abaana abamu bali ku masomero omwana yagenda kusomera agenda kudda atandikirawa abalala basoma babadde mudde schools batandikirawa abalala bafuna buloni nabo okufunako kye bayita kasheruta yes. Kasheruta naye nga balaba mmwe bannansi abaali badde baba protectinga tetuganye bayinza okuba nga bakola ensobi naye waliwo kye baddamu n'okozesa obuntu bulamu ensobi honale bwegyoyogerako ekolebwa mu bbanga ki omuntu n'amala emyaka 20 mu kifo anti kati nkugambye bakola ensobi anti kati nkugambye nze ndi mukatuliki naye ne faza yejjusa faza agenda naye ne yeenenya anti gwe nkugambe ne faza yeenenya kati nze ng'omukatuliki n'aligambye ate gwe faza ate genzija nekwenenya ewamu ate naawe weenenya kubanga ffenna tukkiriza tuli bantu okay. Omuntu yenna can make a mistake anyone can make a mistake teri muntu akeera kumakya tonnagogola na myala egyo gyonna gy'olaba egijjudde kazambi tonnakola makubo obwavu buluma abantu buli muntu omuyitako agenda ayogera ng'omulalu naye nga mulamu gwe ng'okeera nkya nga mufuna byabwereere kubanga buli kiri mu ggwanga kyammwemu obubondobondo obutono ng'okoona ennyumba y'omusajja omunaku nange sikikkiriza ne bw'oba okireese mu paalamenti nga kolo tulina okukiteesaako nina okukisimbire kule era kyalibadde nga tutaddewo crisis meeting nga paalamenti mutera okutuyita mu luwummula ne tuvaayo emisinde kati enkya tugenda kuteesa ku tubagenda kutudizigineetinga mu bukiiko baatuyise naye naalisuubidde nti mata eno twalijjudde nga matter of great national importance gye twalibadde tuteesaako nti naye ddala kya muntu bulamu okubeera ne gavumenti enamba nga kyeraba kyerina okusookerako mu budde buno ekigiruma ennyo koona abantu bali mu wetland ng'ate baazimbawo nga babalaba webale nnyo webalitamaguzi omanyi kati Mr. Ali
aji ali buli muntu kati yekwasa parliament nalemereddwa okuzaala mukazi w'omwana yekwasa parliament ebizibu bivye mukyalo wange aganya okuzaala kakati parliament fwe mwagala tukole ekimu biro ebifaanana bwe bitinga mwe ebitongole sente okubonya abonya abantu ate tetubawanga sente kubonya abonya abantu era njagala kusaba ebitongole bino wamanga mwaba Buganda Land Board mwe muli be waffe wano waka abano bano bantu bamwe mwaba Buganda Land Board mufunire ya akadde mubabude bude mubagame nti government yakoze ensobi ne sife twakonye yomasimwe mwakonye mutule ne government mulirira abantu bano mubayiririre oba kale ekigambo compensation kirabika bubi kanjiteke mu simple la language mubeyo neke mubawayo nabo bafune ke batandikira nigwo okwonye nyumba y'omuntu mu biro bino gambye nze nyumba ka parliament yes. Nafu obulamu bugira ne bukalubano ogamba oba mundeka mundeke naye omuntu ono ali ordinary nga mumanyi hard economic times ze twitter the other day nabadde ne mukwano gwange nga ali Korea nga government esindise delegation egenze kwewola Korea ensi zino Saudi Arabia yatugobye negaano tuwola America ne tuteeka mu red zone nti abawola Uganda mwe mumanyi kye muliko kubanga amabanja genda kuba tesobola gasasula yes. Kati bannaffe ne bagenda ne beewole South Korea $500 million South Korea nezi tuwola ngezitaddeko kwa kuli kati olaba government nayo amabanja gajiri mu bulago naye abantu bano tetuganye bayinza okuba bakola ensobi Buganda Land Board tula n'abantu munoonye mwami Museveni ng'omuntu kuba kati yeetikka omugugu gwa buli kimu mumugambe kino kye kyakuleeta mu Buganda mu Uganda okukola kuba wagamba waleeta fundamental change yes. Fundamental change etegeeza kona mayumba g'abanaku mugenda kola yoki zade fundamental change kubanga sebo lwaki mbadde nkugamba yes. Nti government bw'erabanga bano bakoze ensobi negama nti egenda kujjawo ebizimbe ebyo yeah. Erina okuteekawo ka package batugamba babagamba no bayogera nabo okubagamba foraba batugana okwonona gwe toyonona nga buli lwa sando obeera mu kyaki tobanga temubba eteeka ligamba Bible egamba tobanga temubba totanga temuta toyendanga ne wanusanga buli mukuru alina mukazi we wakali nayo ne akawerekezeke bali bali akamuyamba yamba ko kumirimo je kakati kasikubye nyo kati obagwe musajja gwali mu government oba nota nokuta noyenda nokwenda kakati omuntu ono nokwenda yago mateka gawe wakatonda nga kaliko ne kibonerezo nti abenya amateka ago agenda mu muliro ogaye bagoberera dokita akuulira ajja bikubuuza bulungi nnyo naye dokita sengendo nkulamusiza ko yo an expert wa malaria kakati mbadde nkugamba senga fe ababaka ba parliament tujukire je tuva neje twava mwerabirayo mujukira we are not born rich or with wealth temujukira obugaga tubusanga ku nsere ensonga lwaki omuganda yagambe ensi tujirya ako makola gwalowoza nti go watandika ne Uganda ere egenda koma nayo nti olina okukola fujjo mbu bune bifo bye mwokipayi nga temporarily nti ogenda okukola fujjo gwe bajja kujukira gwe musajja gwako n'amayumba gwe n'obubunja binja bwamu oli ali mu kigureda tetujja mujukira kuba teri amumanyi naye gwakulira ekitongole ekyo abantu bakabe tubanoonyeza emmere y'okulya mu covid temwaba wa mmere kati mu budde buno laba omuntu ng'alaba ebyo bye mukola ebyo efujjo eryo bye mukola eryo ng'oyiwa ekizimbe ky'omuntu mu budde buno lwaki tomuwaayo tayimu n'omugamba nti seruganda tutegedde wakola ensobi naye kakati tukuwaddeyo obudde wetereze abantu abo wagenda kufuka kadala ka byabufuzi olaba oyo wakayimusoke n'abalala olwaleero mugenda kukola yo nze seetaaga oyo musirikale wuyo yasaving eggwanga lye n'awummula naye omukooneddemu ennyumba y'ogiye ku ttaka anaakola ki kakati kyetugamba nti waliwo ebintu ebitava mangu mu bwongo bw'abantu musobola okwefuula ba Mr. Clean simanyi ba wakayima bana wakayima kaba kasolo kagezigezi naye ebyo bisigadde emitima gy'abantu eyo ye fundamental change yo Museveni gye yogerako gye yakuleeta wano mu Uganda fundamental change yokona mayumba g'abantu baffe yegwe tobeerangako mwavu era gwe kyoyagala okutugamba nti gwe wazaalibwa oli mugagga kubanga naawe twalabanga wasulanga mu nsiisira edda nga tonagwa mu bintu olina okujjukira nga Bayibuli weegamba mujjukire nga mukyali e Misiri nga temunnagwa mu bino ebintu bye mulimu okuba nti mwe nnyini ba buli kimu n'omanya nti we mwalinga e Misiri mwasulako ne ku njala era temwalina wammwe
Now that you have your home, temuli nyabantu kubigere kubanga musula mu mayumba ga beyi musuza zidola buli kimu chamwe n'abana kunabo balina rights okubera munsi yabwe. Era nze nali badde situada mu parliament mu budde buno twali badde tulangiride crisis. Kale tetuganye obakati mu mazo gakona after lolo kati amata gayise. Nze nunde nte wange wakane waliwo mulalo yangamba nti amata gayise kigundi kiramba kino kipayiro. Ningambo no mukube ekikonde ekimuziri sizawo na ne ntegera amata gayise gayise kakati tukiriza nti enyumba muzikonye mubasasule. Ani abasasula? Mubasasule, government sasula. Gwe Buganda Land Board olina busuru, olina lisiti y'abantu abo wadojamu busuru. Bantu basaba sajja kabaka abo, oba wagwanga ki oba wadini kyabo bantu basaba sajja kabaka. Nonya lisiti ojitwalire mwami Museveni nti baba no bewakonedde amayumba. Kwa Buganda Land Board si yabakonedde amayumba. Ye badde basolozamu. Kakati gwe kwata listi y'abakiraya nti bo gwe Buganda Land Board olina baloya. Yes. Buganda Land Board wa an established organ of Buganda lands. Atwale listi. Twala listi ewa Museveni omugambe sasulira abantu bano bewakonedde amayumba kubanga bano tubamanyi ng'abantu basaba sajja kabaka. Tetwogera ku Baganda kubanga walina labyewo ne bookero lwa basajja. These are Ugandans regardless of where they come from, they are supposed to own homes. Okay. Honarebo waliwo ebifo byetuze tulaba. Era sebo bulido gamba nti mugenda twalayo ebyobufuzi nange sagala bya bufuzi awo. Toteeka politics munaku yabanno. Lwaki mugenda esawe? Toteeka politics munaku yabanno kubanga wabaddewo n'abambala bitisati byakyenvu ebiriko bonna bagaggawale. Ababyambala nga biriko omutwe gwa mwami Museveni nga mugo kuliko bonna bagaggawale. Kakati oyo ye bonna bagaggawale. Mugenda kola yo. Kati gwe wawola sente za PDM nga abadde asula awo akole ki? Gwe wawa. Mugenda kola yo. Kati ife tugenda ne right honorable leader of opposition. Yes. Olwaleero twagala kugenda okubasaasirako. Naffe twagala kuyimirira namwe. Era tetujja kwogera ffe byafuzi tujja kubagamba. Mukiwulira. Twakava ku basuubuzi bali babadde bakuba omulanga influence alinga influence ne baggala amaduka kakati bavudde ku basuubuzi kati batandise okwona amayumba. Mukiwulira president Kyagulanyi kyayogerako. Mwagala kuba kudaalira bukudaalira. Si kudaala kubanga ekyo kigambo ebiro bye tulimu bya buli omu kulaba kikyazaako. Abakulembeze betulina they are too rich to the extent tebamanyi nti munsi waliwo atakyasobola na kulya mirundi ebiri. Abakulembeze betulina they are so braggant to the extent nti buli batambula wonna emundu ze zibawerekera era tebakyamanyi na mateeka ga ggwanga. Ebiro byetulimu si bya bulijjo. Yes. Nti abaali badde bakulembera ate kakati banyigiriza nnyo be bakulembera okulaba nti baba ekyayisa ensi yaabwe. Neffe tetujja kukya wansi yaffe tugenda kukyawa you individuals policy nti buli atula mu Uganda. Yes. Yakiriziganyiza n'akabinja kamwe nti notoolwa okukuuma obutonde bw'ensi nti mugende mukona amayumba g'abantu. Ate nsaba ne bakulembeze bannaffe naddala bali ku ssali ababaka ba paalamenti. Yes. Twesondemu ku kasente tubagulire ku mmere bwe mugendayo si kusaasira busaasi nsaba baganda baffe aba Buganda Land Board. Yes. Nammwe bakiraya nti bamwe bwe mubadde musoloozaamu egundi mubagulireyo ku kawunga ne ku bijanjaalo bwe mukulu Museveni tetukulusuubiramu kawunga na bijanjaalo kubanga olaba ne ku COVID tewaba nansi mmere gye twagula naye gye tetukusuubiramu. Okay. Compensate those people baliyirire onalebo. Yes, waliwo ebifo byetulabanga bimenyeddwamu abantu oba bokyeza akatale newaddewo ekizimbe gaggadde oba newaddewo business ey'amaanyi. Singa encya wano wakeera netulabawo business endala. Kakati abantu banajagala banajiwelokamu ebyo biberawo gwokimayiti netemangala ali mu lutobazi temangalo bano gwe batunda sente mize ripoti nzinire za paramenti yegwe kankwe ekyokulabirako. Okimanyi nti eriyo namu owino lutobazi ne wali ekizimbe kya hamu Kampala ina lutobazi ekizimbe kya hamu okimanyi Kampala ina naye olw'okuba hamu yateekawo development. Yes. Naateekawo ekisaawe naateekawo amaduuka ne wakubadde ndi wa opposition tusobola kuwagira nti nomugere mumenye ebizimbe bya hamu kuba biri mu lutobazi kubanga nkimanyi is a Ugandan.
Yes. Hamu chigundu ze Ugandan. Ali ze Ugandan. Yes. Katije nino kora mubuza. Ndia what are they want? Yes. Wagenda kuwa wo ina impact. Waloje baita simanyi environment, assessment, impact something. Eche chitongole. Yes. Bwebara banti noti wagenda kukosa nyo. Mkugamba move on. Kubanga ne London yeri mu Lutobazi. Echibuga London. Ngamba gwe kapera ata tambula kobweru. Bwebavugisa chigureda kubanga bakuwadde sente. Ne echibuga London chiri mu Lutobazi. Obadde okimanya ekyo? Matabajuzi ga kuba Dubai. Kakati ninefujo lye mukola, omayiba n'abasajja kati tebakyali babbi. Wabula bafuuse oba omuntu bwasukka mu kusalya obubbi afuuka atya? Ngo ayiseewo upgrading okuva ku normal thief. Bamuyita batya mu lulimi lwaffe. Kakati bakwata ettaka, nze ndi shadow minister w'ebyettaka mu parliament. Eh. Bakwata ettaka lye Naguru. Eryaliko era abanaku nga b'olaba abo. Nga abo babeerawo from 1950s 40s. Nenga do ya poor people kubanga ffe mu society yaffe tukkiriza society ebeera mu buli kategori y'abantu. Mwami Museveni n'agamba abantu b'e Naguru nti tumenyewo tugenda batterawo satellite city. Ne baba wandiika amanya. Jukira tebaba compensating. Tugenze okwekanga nga parliament ze gambe ndi shadow minister. Yes. Nga abakulu bali mu kwegabanya ne famile zaabwe ttaka lye Naguru. Bwebatema gwe gundi twale eno walwana. Kuba bo bagamba mbu Uganda nsolo yaabwe mbu balwana. Mbu ku nsolo akuwaako gwe kaabuuyi. Waddembe n'okuwa ebyendanga yadde tobirya. Mbu waddembe okugamba nti gwe vaawo wano ku nsolo yange tojja kulya oba gwakuwaako musaayi gw'obonywa. Kakati bwe mubeera mu society. Nga muli n'abakulembeze betwali seba senior leaders nga bagwamu ensonyi nga balyake nga ate bakanula amaaso enkya n'eggulombo balwanyisa bubbi naye nga they are senior thieves in this country. Kubanga mu bulabirizi tubeerako mu bakristaayo wabeerawo abalabirizi obamanyi abalabirizi yadde oli musiraamu naye kubeerako saabalabirizi kati n'obubbi buliko saabalabirizi wano saababbi saababbi kati saababbi express saababbi wa wano wabeerawo gwe tosobola kumumanya saababbi kakati Yaga tumalize programu hii. Mna Uganda alimubiji. Kakati, olinokwe konsidaringa. Mna Uganda gubameneze nyumba ye. Muze mwesubi. Tusubile parlamenti okola we chenja ulo. Oba government ya Uganda. Oba ministry evi guatebiraze. Okuteka we chenja ulo. Tusubile yochi. Kakati, echenja ule chino kujia. Yes. Tusoke tunonye omkulembeze wa Uganda Museveni. Tunonye na aba Uganda Land Board ya bajikulira. Batule wansi bagambe nti mkuru Museveni ne Buganda Land Board batudde wano. Buganda Land Board ng'erumiriza State House okumenya amayumba gaba client bayo. Buganda Land Board jengamba at least wali abantu abali siveyo. Ne Museveni bamugambe compensate these people. Kubanga order bano gye bajijjo kona amayumba bateeka okuba ne capacity. State eba ne capacity okulirira abantu bayo. Mutugambo batuisa supplementary tujise naye ng'abantu baffe tebasuze wabweru mu mpewo. Omutugambo oba tujja ku budget eno tujje ku budget ya State House je twakayisa nti ku budget ya State House tusazeeka ebitundu hafu birira abantu benansana nete tusobola kutuula wano tusitame mu parliament nga banansi babonabona nga nawe mwami Museveni omanye ekyakujja ekyewajja nakyo mu 86 kyaliko wagamba nga nti wajja ne fundamental change. Fundamental change yo togiteeka kukuyiwa bizimbe bya abantu kubanga njagala kugamba ne wakuba dendi baka ba parliament abantu bali bubi okukaba namu ababaka ba parliament kuno okukaba n'okwogere enyengereza mu parliament you know see a solution. Ekiriwo tutuule ku meeza tugambe nti ffenna tuli babaka tulina gye tuva tuli baana b'abantu we serve and go tuyise sente tuyambe abantu b'ennansana teri kwogera ludikya teri kubasuubiza nkeera teri kwogera luzungu luno order procedure tezikolanga omuntu asula wabweru kubanga sebo mukama wange nzo ndaba yes. Ndi mubaka wa opposition ntula ku finance committee mu parliament akamuku bukiko bwange na ye nako ezo naleta proposal ne yewunyisa abantu twayise sente mu finance committee buli musirikale wa majene police ayongezebwa omusaala mwe nga mumumeza bano ne baleta oluyaya ate fete tweyongeza gafuuka mawulire gamwe ilikana eno temusobola kifuula mawulire nti batusazeeko sente kakati abasirikale ne tuleta proposal yes. Nti twagala welfare ya majje yo eterere
twayongeza sente buli musirikale regardless of your rank ngoli mu police na maje okwongeza omusala lwaki twakiisa kubanga chinkwa senso nyinganze lutamaguzi zinali nkola ko mu UN era buli mwezi gwo kusatu ngenda mu UN general assembly ne ntule New York webugaggo na ye ulidiza si bugagga kola mu UN tekitegeza bugagga nawo nobanga abantu bana baloza anti okwogera oluzungu kwe kutegera okukola mu UN tekitegeza bugagga ne gwo muri munga wano bogulaba yakuba kusasula mu dola chemba kugamba yes wali woze baita fundamental human rights the right to have zezo mwa Museveni za nokutunulira erufu ngo jirina mukuru Museveni zenga member wa UN joli na omuntu otonya kona nyumba ye kati nange natunwamu ngandabo obuyumba aba police bwe basula mu ngabayinzo ko toyawula sebo kati refugee na wa police lekanawe anti bonna basula mu bitent ne mu biyumba yumba babita mama yingira pole pole refugee obo munonyi wa budamu no musirikale wa police no wa majengo jeko bana basule na guru gundiri na yetuke mu byumba yumbo erambe unyanyo usanga afande ngali mu cyambaro kinyirira no buzo babazibe ngwe bazireka wa mulirwana nyinge byumba yumba bibasura mwetu kakati nze ndi opposition na gamba ati ku budget ya fe nga tugendo gisa mu finance committee mu sirikare alina right to muongezo wa musara kati we mbanso bwo kulwanirira mu sirikare the same way wenwanira no muntu wo mu rutobazi yes bakore nsobi ngabwe tukiriza na yebwe bakore nsobi do they deserve okuleta zigureda ne mukona mayumba gabwe ne basule bweru ensirine zibaluma nga namu abafuge gwanga lino mwali mu badeka abavu that's my question tuyanze ge question iyo ndoza okudibwamu kujja kudibwamu era sebo mukama wange ngenda mu parliament yes wakati mwe mu badeka tugenda okutebolinga wali ababaka bafe abali ku misinde be pulira bagambo okukwata mugumikirize parliament kati batugambye era gwe unyo kubanga jola gabagete mu kyabere dala Nedia muna anga atemu wemubiraba siwe tuviraba kumanga Mulidija sebo Obubi mu government ye nare muchanono Goroza antino ntibanubaba goba kuba Chikuwe sababa kabano Chichi. Na abantu